eggwanga Uganda lijjudde abantu abeefuula abagezi naye ng'ate in actual sense basiru. Ogenda n'owuliriza omusajja omukulu ng'ayogera guwandirowooza nti asobola okwogera sense n'avaamu ekigambo eky'obusiru. Nabadde ndaba Tamale mirundi n'avaayo n'agamba nti General Museveni singa tava mu buyinza n'agamba nti akomawo mu kalulu ka 2026 bagenda muwamba. Ani agenda omuwamba? Mbu General Muhoozi. N'otuula wansi n'olowooza ku bigambo by'omusajja nga Tamale mirundi. Emirundi gye yeekyusiza tagimanyi na muwendo. Emirundi gye yeekyusiza tagimanyi na muwendo. Njagala kujjukiza Tamale mirundi ye presidential media advisor. Ate ne wa tiimu MK gy'agamba mbu bajja kuwamba Museveni. Akolayo ng'omwogezi wa tiimu MK oba Muhoozi project oba MK government mu Buganda. Kati owulaba omusajja omukulu ng'ali awo entegeera ye ng'eri awo eringa ya kiwundo kitegeera kyesulise. Mbaanirizaako bassebo ne bannyabo mwenna gye musinzira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo mwenna mbaanirizaako omukutu oli ku DPTV Uganda and of course mbeera Sajjime abeera okubanga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Olunaku olw'eyo tugenda tina mu lugendo luno tubeeko ebintu bye tutegeera. Generali Kaguta Museveni tibahabulwa ddala asobola okutwalibwa mu kooti y'ensi yonna, asobola okukwatibwa abaffe, asobola okuvunaanibwa mbikulete osobola okuba ng'obitegeera bulungi nnyo. Anga n'ekirala ddala Muhoozi asobola okuwamba Museveni. Gwe mu ndowooza yali eyo Muhoozi asobola okuwamba kitaawe Museveni? Ekyo kibuuzo. Munzikirize nsooke mbanjuli abateekamu ssente. Tutambula ne Haji Abudu Ngabo ng'ono mulombi wa dduwa munnayuganda oyina ebizibu eby'enjawulo. Noonya Haji Abudu Ngabo mu ngeri emu. Tutambula ne Al-Hila Holdings Uganda Limited bakabaka mu kuzimba amayumba. Abanoonyeeko aba Al-Hila mukwano gwange tusobole okubeera ng'ate ofuna ennyumba eri ku mulembe ey'omutindo mu ngeri emu. Tutambula ne Kauka Derrick Investments nabo bakabaka mukola obuyinja obuzimbisibwa nyumba ennungi. Gweyagala kayumbako kalabike bulungi nga bakadizayinize noonya Kauka Derrick Investments. Munzikirize tutandikire wano bannayuganda bannange tubeeko ebintu bye tutegeera. Omukulu amanyiddwa nga Tamale mirundi avuddeyo n'akola statement olunaku olwaleero. Mu statement gy'akoze agambye nti nno General Yoweri Kaguta Museveni tateekeddwa kudda mu kalulu ka 2026 singa anaagezaako okudda bagenda kukozesa obuyinza nga bwe balina bba tiimu emukene mukama waabwe Muhoozi basobole okuba nga bamuwamba. Kino kisoboka oba basajja bakulu kwebuza magezi. Tamale mirundi y'omu ku bantu ampuliriza nga tetunaba na kutuuka eyo yonna yonna gye buvuddeko nakolerako story ne nkugamba nti nno General Museveni yakwasa General Salimu Sale eddimo ly'okulabanga atunuulira n'okunoonya n'okola analysis ku bano abantu abatambula ne mutabani we Muhoozi, era yamutuma lipooti n'amugamba genda onkolere research kwabo abantu abeetoolodde Muhoozi. Era ne nkugamba nti lipooti eyo Salimu Sale yagitwalayo, bw'agituusaayo ne bayita Muhoozi yennyini mu State House. Bwe bayita Muhoozi kitaawe n'amugamba nnyinnyonnyola ku bantu b'otambula nabo agenda okumenya mbu Tamale mirundi n'agamba abo babyanfuna tebalina gye bakutwala. N'amenya abantu nga bwe yabamenya n'abagamba abo bonna b'oyogerako baagala ssente tebalina makulu. Kati yavuddeyo olwayo n'ayogera bino. Bannayuganda bannange bassebo ne bannyabuuka mbanjulire. Ba Al-Hila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mu kuzimba amayumba agali ku mulembe, plumbing, electrical installation and general construction, biodigester septic tank and many more. Todda mu kukaaba nga ba Al-Hila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabeetaaze n'ayagala okumanya ebisingakaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo. Ona abafere oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jukira yeffe ba Al-Hila Holdings Uganda Limited have it all. Abantu abakulu boyinza okwogerako ba elites bolowooza nti oba oli awo bandibadde bategeera ate baali bategeddeko. Niyo olw'okuba olwaleero
obwongo bwabwe bulimu walaji bulimu ebintu ebitategerekeka bali awo just for survival emyaka gyabwe jaggwako ne weebuuza omuntu waliwo abantu abagenda ne bafa nogane kati ono afiiridde ki niwabeerawo omuntu ayogera ekinogane kakati maani ono ye akyakola ki ng'ebyokwogera byamuggwako be batamale mirundi soogera bubi muyinza ogamba olwaleero nze njogera bubi nedda ge mazima tosobola kuvayo noga nti Muhoozi agenda kuwamba kitaawe mwali mulabye jeno ki mu nsi awamba obukulembeze jeno babeera mu comfort zone bali eri buli kimu bakifunira mu budde alowooze ku kuwamba nga yagula n'ebizimbe omunyumize mbw agenda kuwamba gundi amadaala agawamba bakano simanya lefutinanti abo bawamba baba bakaveno wansi bamanyi obulumi bannaabwe bwe bayitamu kati bano batamale mirundi bapokopoko babeerawo okulasa na kwogera ate nga nababuulira enkola za tamale mirundi abangoberera muzimanyi bulungi nnyo saagala kubanga mumalirako budde njagala kubanga tugenda ku nsonga enkulu olunaku olw'ejjo nakoze story mwenna mwagirabye kyansanyudde nalabye mu comments nga ddala mwakitegedde nga mbagamba nti nno kooti y'ensi yonna ICC International Criminal Court yabadde maze okuyisa oba oliawo enteekateeka y'okulaba nga bavunaana General Museveni ne mutabani we nga we bakulemberamu olutabaalo olw'okulaba nga batugumbula bannayuganda mu kalulu ka 2021 era nenkugamba eggulire eno yafulumidde wali mu New York Times ne munnamawulire omu ku abo abasinga okubeera ab'ekitiibwa munda mu ggwanga erya America nenkugamba nti nno General Museveni bakutte akakundi k'abantu 9 naye nga abakakulidde ye Museveni ne Muhoozi bamaliriza bagamba nti ebikolwa ebyakolebwa ku bannayuganda mu kiseera ekyo biteekeddwa okuba nga bibavunaanibwa era bigenda kwaba akaaka akabinja k'abantu 9 omwenda ogwo ogukulira Muhoozi ne taata we Museveni Kaguta nekugamba waliyo n'abantu abalala 26 bano be baatumibwanga nga bawulize bulungi nnyo mugende mutegundi ne baga taata tuwulidde ne badda le baleeta lipooti tumumaliriza n'ebigere tuleeseeko naye nga bwe baakola nga oba ekyo ntaddemu kyange ekyo kibadde kyange kale nno kakati generaali Museveni ebibuuzo ebiriwo era nalabye mu mmwe ngaliwo abawandiika comment ne mugamba naye ddala kinaasoboka lwaki mukama tatuyamba ne kyanguyiriza njagala owulire 1 General Museveni si yali waggulu w'amateeka ayinza okugabeerako mu Uganda naye mu nsi yonna jjukira waliwo amateeka agafuga Uganda agogo weegali waliwo n'amateeka agafuga ensi yonna kakati Museveni tali waggulu waago abazungu bali fane basobola okukolagana naawe n'ebyetaagisa ne babikuwa naye nga amazima matofu gali nti enteekateeka zaabwe za kweliminatinga ekyo njagala kuweera example ku musajja amanyiddwa nga kano Muammar Gaddafi Muammar Gaddafi yayimirira wakati mu lukuŋŋaana lw'abasajja lw'abakulembeze n'atandika okusomera abazungu n'abagamba mwenna mbabanja temulina magezi mwesibye mu Afirika mukoze biki ne bw'otunulira enkola za omusajja amanyiddwa nga Gaddafi ne mwami Museveni olaba ng'era balina bye bafaanaganya naye abasajja baleka Gaddafi n'ayogera bawe eddakiika 15 yayogerera eddakiika kumpi 60 ne bamuleka ne yeekya ne basirika ewaga kati katuleko n'omufirika tujja mukwatira mu taimu yaffe kati ye mwami Museveni ali mu geemu gy'alowooza nti mugezi ne bali abasajja bakontrolinga ensi ago ge mazima ate njagala kuddamu nkubuulire ti Museveni asobola okukwatibwa bulungi nnyo watalina kugamba mbooba ki so fe tuteekewo abiri era tusabe bulamu Museveni bajja mukwata oba wekitabe nga webatamukwate Nicholas kenjogedde gye kali ako tebasobola mukwata nze ndowooza basobola basobola Museveni basobola omukwata olaba balumba Gaddafi kati ate ye yaani kyogamba yali asinga Gaddafi amaanyi bannange kambalekere wano
Story ya leero kama Katonda yekka y'abamanya. Mubeere bulungi. Mweraba. Temwerabira. Tutambula ne Ajabu Dungabo. Mulombi wa Dduwa. Mumunoonyeeko mikwano gyange. Mu ngeri y'emu Alihila Holdings Uganda Limited. Nabo mubanoonyeeko. Kauka Derrick Investments nabo mubanoonyeeko. Mubeere bulungi. Temumbuuza lwaki nsaze omuliro mu kusembayo. Nzijjukidde nti nno ndi mu Uganda. Nkijjukidde ndi mu Uganda nnyinza okwogera ebintu ne banzizaayo ekibuli nti ayo natuukayo ebintu bibi ebiriyo wawawunya otusenge tuli eri bantekeere ng'aya labbi akaana kange nkalesse. Ale mubeere bulungi. Uganda kanakama kamwe oyagala ennyumba yerabike bulungi ekuwesa ekitiibwa kambanjuli abakawuka Derrick Investments bano nga bakafulu mukola amayinja aga designing ennyumba oyagala enju yerabike nga yaba minister erabike nga abaji designers abavudde Bulaaya kuba ku namba z'essimu ezo oba basinkane wali ekisaasi okulirana step by step tojja kwejjusa jjukira be bakawuka Derrick Investments.